Katikkiro mu kifo kino yaniziddwa abasuubuzi okubadde Emmanuel Mpologoma n'abalala abamusiimye olw'engeri gy'akutemu ensonga za Buganda n'okulaakulanya ebifo ebyenkizo mu bbanga ettono ddala lye yaakamala okuva lw'eyakwasibwa obuvunaanyizibwa. Bantu bangi tubawulira balina ebigambo babyogera nga birungi nnyo naye ogenda okutunula okukola tekuliiwo. Bamusabye abateeka ku mwanjo aleme kubasuulirira kubanga bamwetaaga mu mirimu gyabwe. Nange efamiry yange Pologoma famiry sobole kubanga firimu emyezi bbiri sobole okubanga omukutafaali kugenda bulungi. Katikkiro asiimye omusuubuzi Mpologoma olw'emirimu gy'atandiseewo bw'atyo n'asaba abasuubuzi bonna okukwata bannaabwe ku mikono okulaba nga bavaayo. Tulina okuyiga okwekwanyakwanya. Teriiwe oyamba muntu gwe n'ofiirwa n'abantu bangi tebakimanyi. Oluvannyuma alambudde ekifo kino era n'asaba abasuubuzi okubeera obumu. Omwoyo ogwo mulungi, tugukuze, tugunyweze. Fenna tuviiyo. Ate minisita w'ebyobulambuzi Maria Mutagamba akyaddeko Masiro e Kasubi okulaba omulimu gw'okugaddaabiriza we gutuuse. Kati ekya geeti, geeti tebakituusibwa. Geeti kyalina design. Alambuziddwa avunaanyizibwa ku mulimu gw'okuddaabiriza amasiro gano Oweekitiibwa Kaddu Kiberu n'omumyuka wa Katikkiro owookubiri Muhammad Ssekimpi. Munda mu Masiro ayaniriziddwa Nnaalinnya Beatrice Namika eyeebazza ennyo gavumenti olw'enkolagana ennungi gy'erina n'Obwakabaka. Minisita Mutagamba agambye nti okusinza ku mulimu ogukoleddwa okuzzaawo omuzibu wa zaalampanga, ssente ezaweebwayo gavumenti eyawakati zikozesebwa bulungi, bw'atyo n'asaba abantu abakuze mu myaka okuyigiriza abaana abato obutalagajjala ebyobuwangwa n'ennono. Oweekitiibwa Kaddu Kiberu ategeeza ng'omulimu gw'okusereka muzibu wa zaalampanga bwe gugenda okutandika wiiki ejja. Roger Semuyaba ne Alan Nuswata y'okusakidde Gray ino ku Bukedde TV.